Omwendo gwa bodaboda abafuna obubenje gweyongedde mu ggwanga nga kati buli lunaku abantu abali wakati w'abataano ne 15 be batwalibwa mu ddwaliro ekkulu emulaga oluvannyuma lw'okufuna obuvune obuzeekuusaako. Kino kiviiriddeko eddwaliro ekkulu emulaga okussaawo woodi eyeetongodde ng'enekola ku bubenje bwa bodaboda n'aba bakuba obutayimbwa. Omulwadde ayinza okuba ng'afunye accident. Yechika chonezo kuwe ya gari, yezo kuwe ya bodaboda, yezo kuwe ya moto kuwe ya bus. Chino lusi chivira kubutagobele na mateka gangudo. Songa nabalala wako wipuwa buyondo. Nibatu wali wako pichipichi zawe. Ngoku dengulo mukama ya tasa. Bwebatu wali wayo. Batu kila kuwad 3A. Jiba soko kweke bejibwa. Olubwa malo kumanyo buvune webafunye. Nibatu wali wa muwodi ya yomusamvu. Tutu seko muwodi eno. Wabulanga yone judo kufira dala kumuliango. Ngabuli yomu wali weba mkole lako. Omusawo akulira woodi eno Rose Mulwana agamba nti abasaabaze n'abantu abasala enguudo be basinga okukosebwa nga n'abasinga ku bo bamenyeka amagulu n'abamu ne gabatemebwako. Ebintu byabwe bibeera binene nnyo oluusi bajjanga n'amagulu gatemeddwako nga galina okutemwako essaawa eyo. Oluusi n'abatambuze oli yabadde asala kkubo akaana kasala ekkubo wa bodaboda n'akakuba. Bakosebwa nnyo okusinga ba bodaboda. Agamba nti buli lunaku oluziba bafuna abantu abataka wansi w'abataano abagudde ku bubenje bwa bodaboda kyokka abamu balwirawo ddala nga bajjanjabibwa okusobola okuwona obulungi. Olunaku tufuna abalwadde bataano ba bodaboda abo bodaboda naye nga bonna bonna awamu tebafunye biwundu bamenyese magumba bawere 10 buli lunaku. Era kitegeerekese nti n'abamu ku bo balemererwa okugula ebyuma ebigatta amagumba kuba ku byuma eby'emirundi esatu ebikozesebwa eddwaliro lirinako ebyuma bibiri byokka. N'aba nga alina okumala ebbanga eddene ng'ali mu ddwaliro akyasonda ssente. Ng'ate gyakumuokulwawo kiba kitegeeza tufuna omujjuzo. Yandibadde asobola okugula ekyuma mu nnaku nga ssatu n'aba ng'avudde ku kitanda. Ate kiba kitegeeza ajja kumala mwezi mulamba ne tuba tufuna omujjuzo. Ekyuma ekyo kiba kyetaagisa kigula wakati w'emitwalo 33.5 abasinga ze batalina. Wakwata obuzibu era bwe tusanga nti kati olw'okwakagala okulwanyisa omujjuzo omulwadde tumusuubula n'ebyuma ebyo n'agenda eka ng'alina okudda tubimuggyemu tubitereke tubikozese ku mulala ng'azze tebakomawo. Twogeddeko n'abalwadde be tusanze mu ddwaliro ne batunyonnyola engeri gye bafunamu obubenje obubamenyaamenya amagulu. Nalina pusi ya bokisa nze nali nvuga ngamba omusawo anyambuke eno mulago nali mpeesa omusawo nsinkanawo kutawo mmotoka yali antomera. Emmotoka yayegezaako okuyisa zaali nnya kati kana akali emabega. Nga kampi ng'ate maso maso gako waliyo loole kati nekaagala okuyisa ate nga tekandabye eno ku mukono gwange ate tekakuba na indicator eraga nti nokakola ki kayisa nekansangayo n'agezaako okusiba nekagaana nekankuba. Bakampala nga nzira waka kati nga nate okutuuka ewaka nensanga emmotoka nezinsanga emu zaali zigenda Masaka ndala nga zidda Kampala kati emu yali eyitaweti mu makati nensanga nentomera yali ayisabusa nentomera ngwa wansi nemenyekamu wana kikumi ekisooka nemenyeka na wana. Kati abaawonye otobiradda tumutadde nti gutokyaddamu kudda tumuleetako ku woodi naayogerako ne banne nabatufuna ekifaananyi nti naffe tujja kuma tutambule ng'abo. Abasinga bamaze mu ddwaliro ebbanga erisukka mwezi ogumu mu bulumi obw'ekitalo. Bano bakubirizza bannaabwe bonna abavuga pikipiki okwambala helmet n'okuvuga n'obwegendereza nga n'abasala enguudo basaanye okwegendereza kuba omuntu obudde bwamala nga bamuwanisa amagulu businga wala obugumiikiriza omuntu bw'akola ng'asala ekkubo oba okuyisa ekidduka. Bayambale elementi kusinga kubanga emitwe gino gikosebwa. Balina okutambula empola nga beegendereza kizibireko side mirror. Bambale elementi n'obudde babukendeeze bwebatambulirako. Kajugeko kale ng'omwaka gumu naajuvaamu ne si yakubeera mugamba gubeera omulimu ye bodaboda yombi. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino Kura Bukedde TV.